Okay, kulikayo mukumula oko kwebaza gwe akyatugoberera Sekawumalu webale okyatugoberera ku program abantu mwenna abali Ejjinja Mayuge Iganga Kamuli Buwenge Bugembe mwenna embebaza Faizo wali ebugembe ogobera nnyo program eno nkwebaza na buli sekinomu atagivaako ngamba TV ewacha bazinga naddala program The Light nkwebaza okola kyamaanyi otugendedde mukumulamu ekibuzo kibaddewo njaga ntandike ne Mwai Mutebi muna kibiina kya NRM ebigambo bya Mwai Museveni bino nti omusirikale eyakoze ekintu bwe kityo ingabano betwalabye nga balinga abazanya firimu zino ez'aba America zetukuze tulaba bajje emigemera wala kansa akunyonyodde bulungi atusigidde ekifaananyi navuga nti zine mundu zivaayo inga ddala kiri ekizibu kiremye President mugatirako katono nti era baba mala okutaka wesi bwe bati emundu ze bakuba mu bifaananyi zenyini laba era gye gimu ku misango gye givunani abamu mu court martial emundu zino zimanyikiddwa nti zibeera mu bamagye abali mu kuwozesebwa essaawa ya leero bateebereza okwanga si bannamagye President Museveni azza akyogera lunyo ng'agamba nti omusirikale yabadde mu kikolwa kino yasiwuse empisa akangavvulwe tubiwulidde ebbanga ddene ebigambo bya President Museveni byafuuka ceremoniyo byafuuka byakwogera bwogezi naye embeera ebaddewo Uganda ekimu kinjagala ku President Museveni emyaka gino gyonna era nkyogedde ne wembadde iyo musajja teduplicatinga era mbuuzizza abantu ku bantu bonna abali yagadde ku bakulembeze bw'eggwanga lino abasinga bonna bambadde amakanzu ne bagenda n'emmengo Museveni tayambalangako ku kanzu asigala it does not duplicate kati bagezaako lwaki ndese ekyokulabirako ekyo abakulu bano bagezaako okufosinga okuwasinga n'ebino ebibadde ebya Rwanda kola bwoti ne bamuli baga nti ebintu biveeko tosobola kumukowasinga akola ebino ebyamiini leeta mu mawulire kola kino mu mawulire nedda tekitegeeza nti kyayogedde kiri ceremonial. He works as a leader indirectly because the commander in chief naye okujja perspective enene kifaananyi kinene tulina amatabi aga asatu mwami kansa alina lyagwamu erikize naye bannayuganda bano balina ettabi limu lye bagwamu eriri accountable to them executive era nze simanyi byamateeka ntera okugamba abantu executive esinga ku matabi gano gonna kubanga we are accountable directed to this man called Museveni yakulya ki kakati omulimu gwe gusigala guli gumu the protection of this country and our property kakati ekyo handling n'enkola gye bakikolamu we can discuss naye kiri kiba kimaze okuyitawo nti mwami executive ne judiciary nze mwange nzikiriza nti mwami executive ali accountable kunze kubanga nze muteekawo ki ono engundi katulebe yamulonda simumanyi nani ba parliament naye executive ali accountable to Ugandans fully kakati omulimu gwabwe gukomawo okulaba nti the country is secure ebintu byaffe negye tutambulira ne family zaffe neggwanga lino kakati question ekomawo mu ngeri gye bakolamu emirimu gyabwe era nze I debate too much nti professionalism ya security forces yaffe yinza okuba naye ekola ki eriko question ebulamu kubanga civilian ekimukutwaza kumuntu ngagenda okuba balance tijeki genda olukanzo somuga kachini njagala omukulu nkamutwale so ne president echa wavira wa yagamba ne mwami Bob Wine nti why didn't you talk this guy okusinga kujikuba so nze question yange egenda ku security agencies za Uganda eri ku professional era ngamba nti awa security organization zina capacity kwanga ensubulu yekola ne threats mu byokwenda zikola so no kutraininga n'abakulembe n'aba security agencies ku threats ezo nga wezikula mbadde ndawo bino ebya camera nina naye the police ina capacity kwandolinga cameras do they have capacity so the question in this zayo nzikiriza yanvumiriga enkwada gibakola waba sigana kubakwata kwasimanyi sisola kubagana kubakwata mirundi gwakuta nabagwa munana bagwa 10 bakuta mirundi emeka no nenze ndi ku handling a reputation eyade tuwade class number 1 emyaka 3 okononeka
Kwanga class number 1 ye nale security. Ebweru ne wabweru ne munda. Kati tutula abantu tutasofuna mwego wongole munda. Question ede ku security agencies. Indi handling ebintu ngeje mukola mu nchamu. It is very very poor. Omuntu ali profession kyonga kiri profession kina buli kimuntu kikola gakola kiri mu public. No jana ngono mwana kawoya gwe bakwira mu lugudu. No. We don't even have the side. I don't agree. Okay. So, question. Teri waba kote mirundi 10. Eriku handling. Handling. Iye chintu echo. Ba council bantu basobola okuwolereza ababe bawolereza ne batafayo ku repercussions ne to government. Handling muchusema. Council wa yawolereza na wawolereza mutemu na wawolereza ateze bomu yetafayo yali ku business. Kumulungu yasomere yali ku business yabanga ateze bomu agenda kutaba na Uganda yabayo nawolereza yetafayo Uganda bawere bateliwo yali ku mulimu business yeta cyangwa naye tugamba nti security agencies affe tubasaba di change the handling. Omuntu so mugamba nti no balinde bavuge mu kanwa mu kanwa kata tumuvuga mu dakabalagana no ndekireka era bakikola. Okay. Economic general. Yeah. Awulidde bulungi amwe mutebi ayogedde. Agamba nti mu myaka 3 NRM kimu kukisinga ogimanyisibwako. Protection, emirembe, essawa ya leero bino byonna bikolebwa. Bikolebwa mu government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Yes. Era bikolebwa mu ggwanga nga buli muna Uganda asobola okulaba. Mwami Museveni ye muduumizi ow'amagye ow'okuntikko. Gwensuubira nti ne bano ababadde bakutte emigemera wala nabo bagwa wansi we. Ate nga tebasoose kikola mulundi gusooka. Acha information si ye muduumizi w'amagye kyokka. Ye muduumizi w'ebitongole ebikwata ebisi, command of the armed forces actually, yes. Police buli akwata emundu ye commander wa. Thanks for that correction. So in this case President Museveni bano bamuvunaanyizibwako 10 ku kinne waakyo. Ogwasooka kyaliwo ne guno kyabaddewo. Olowooza ekintu kino akifaako. Omwana wo omulabye akutte ayiye emmere n'omugamba nti n'okiraba ogusooka n'ogwokubiri n'okiraba naye nga bagamba taata oba maama mu nnyumba waali oba okifaako omwana ekikolwa ekyo kyakola. Okusooka kansooka enjozeeyo ze muganda wange Mutebi gwende mu studio wano olw'obuzira. Ennaku zino okuvaayo n'okola statement yewagira ebikolwa by'obutujju ebiri mu gavumenti muno boldly ate nga tuli ku radio batuwulira amaloboozi go naye ng'oli ku TV abantu 25,000 nga bakulaba oba muzira era sebo Uganda oba safe nnyo mu ggwanga lino okubeera nga oli opposition okusinga ngaomuwogezi esi kutegeera bulala ekisinga okutabula omusawo yenna kwe kutunuulira obubonero bw'endwadde bwonna nga buweddeyo daga nti gwe ne batogeze mu laabu kujjako omusaayi ekyo kyekikuluma kintu gwe bonna obubonero nga buweddeyo naye ne batuukamu laabu ogenda okukebera omusaayi nga biri opposite musawo abula okugjako ettaawo aliteeke wansi abula okuzzaayosoma nasomera ki obubonero bonna nga buweddeyo owulira kino nakino okiwulira ekiro ezituuka saa 6 owulira kino bw'otandika okutambula bw'oti owulira kino nti eyo pressure teolina sente za musaayi bagenda okugenda mu musaayi omunansi n'agamba kubanga olunansi yayambako ku dokita ne dokita twalimaze yanatukeberako biri
weddeyo ne bagenda okukebera musaayi nga sukaali nga kyebalowooza kyanjawulo nnyo dokita abula okusula ali buli kyuma atambulage naye gavumenti ya mukwano gwange Mutebi obubonero bwonna bugisuulawo okuwaayo bwonna ate nga si DPA bulesa nga si people power kubanga abantu abali ku opposition baforcinga nnyo gavumenti eri mu buyinza okugwa bakola nekisoboka naye yo kennyini yeekeza ebikola nga yeerwanyisa bonna obulio ne bugwayo kati tuli mu plus nange tenagwo eyo kifuula muganda wange Mutebi omuzira oba ekyokulabirako ate nze soogera byakusaakasaaka ekitwala ku university kuanalyzinga nsonga tunulira butunuulizi kintu ngaekyo netugamba nti yo kamera netambula netugenda waliwo ebiraga nti kamera nabyo tukka wansi tukwatagana kati kanaliko kuwa ensonga ezitegana nsonga esooka president w'eggwanga abeera fountain of honor nawano wetuli eno Baba TV eri private n'ekizimbe kweri kiri private n'ettaka okutudde ekizimbe kino liri mannya ga muntu si ya gavumenti nera gavumenti yevugawo era okufunya akasimwa bagana okuzazibula ku TV eyo tugenda kunyiga kali ka batoni akazikiza era sibeerako era ng'abalilayi bagenzi besijja kwogera wano tebakyaliko bafuna akasimu akawanvu naye oluvannyuma lw'okumanya nti gavumenti eno enanyini buli kimu tukkirya wasi netutaininga netugamba nti saabalamuzi gavumenti yemuteekawo abaprovinga balala abavetinga n'ebirala ebitongole ebikesi kanso yakitugiddeyo bulungi nti ono ye komanda wa buli akwata ekisi ekyo tikiriko nokubagaininga era buli kisi mu Uganda oteekwa okuba nga olina license okuba nakyo niboba toli mujasi nebakusanga nakyo nga tokirina bakutwala mu court martial nga kitatta kakati nebasimenyenye kugamba nti poliisi ye nti amagye gage na buli kimu kiki naye olaba nga bwe tukyalwanyisa okukiwamba abantu gone bamuwambi gone bamubya amasasi tubalwanyise tubakwata nga nange mbegaseeko nange ola DP ngamba tisikiriza ganya nakutta bantu sikiriza nakuwamba bantu olaba mu gavumenti yemu bwosangayo omusajja ali unidentified tugenda mpolampola ensi tuwulira ng'akutte emundu misana ku kooti tukwatagana n'awamba omuntu kooti gwe wadde free life tebale free life kubanga badde bail nemukwata nemuteeka mu mmotoka nemutwala tamanyiddwa ne gyali akati ate naffe ne tubeera basajja bunafu nnyo netugamba nti abawamba abantu baffe bulijjo baabano ate nga tubalaba ensi yonna nze kyankola bisaaliwo nkwatako omu bebiwanisabano nemani museveni giri emigemera wala ng'osobola ati wefuukira omuza ontafuuse muza titakyewangulidde gozetebe yetulikamu ati kabi omulabawo biwaise twalina kuwayita ku sande nedde n'atalabikako ng'ate ne minisita mulamba entebe etulikamu eyo ozontuuzawo olunaku olumene mmagendukolerako akati nze saaliwo nabiraba ku TV nali nkwatako omu abawamba abantu baffe bulijjo bali Museveni byakaabira twabiriga misinde yadduka n'atuuka tugamba tetubalaba kwolwo twagala kubanga amagye tumanyi uniform y'amagye balina ne structure yaabwe poliisi bwaba n'akyusa uniform okusiza ku mateeka gaabwe bakkirizibwa okukyusa uniform nga babagadde poliisi yaliyo neyeesega webale nnyo tukwatagana awo nali nkwatako omu kubanga tubala bibeereese bano bebatta gundi bebatta ne gundi bebatta ne gundi bebawamba n'abantu baffe they are not identified akati katuddeyo wali katono
nti omusajja alonda buli bantu power to appoint and powers to fire gwolonda osobola omugoba bwakubira saabalamuzi essimu ekiro n'agamba nti oyo ziwa nawodde osaba beyo naye tembawa kikola weetaaga kumalakula ku bantu bafaanagana ngaabo ku kooti obeetaaga akati bano mikwano gyaffe beewamba dda obubolero bonna bonna obulaga nti gavumenti yagwa bonna bwaggwayo olina obuyinza naye nabwo tobukkiririzaamu bwakubira poliisi nagamba nti bwe bamala okuta oyo etteeka ligamba tomukwatira wano court premises kubanga enekyali kooti naye bwafuluma okuddamu tuli arrest kiri mu mateeka kireetaagisa okusindika abambadde ebyambalo ebimenya amateeka okukola ebimenyi bw'amateeka ku kooti nga bwamala okusala okuva ku kooti n'atuuka wali ate agenda kulagawo poliisi muddemu ogira mu suutyo nga bw'oyambadde kyekiri bw'oyambamu weetaaga mundu ezo akati ebyo bwe mbadde njagala nkulage nti omusawo obubonero bw'omulwadde bwonna bwe buggwayo bwagamba nti eyo ndwadde gundi n'agenda mu laabu nga kirala atandika obutekkiririzaamu bannaffe bano abali mu buyinza obwaleero baatandika jjo obutekkiririzaamu tamanyi nti omulamuzi ali mu mikono gye tamanyi nti poliisi eri mu mikono gye tamanyi nti amagye gali mu mikono gye ate netteeka kansala atuwabula linzikiriza nange omuntu wa bulijjo twaresti bwobaawo ensonga kusigala okutereka gy'emisango weti ne bwe tugende ku poliisi sikuba sikola ki nekutwala ku poliisi nekukwasa nekuteeka mikono gya poliisi akati level gye tutuuseeko mu ndwadde zino ezitawaanya abantu gye bayita advanced stages nti kino ekirwadde level kwe kituuse kisajjuse painkillers tuwadeewaddeko naye okukirivansinga lutalo kati bannaffe bano level kwe bali ndala nnyo tosobola kugirowoozaako kasa tokkiriza nti nnyina ekyokulwanyisa n'osanga omusajja alina emundu na buli kimu nga bantu bakuba endulu nga dduka bwamulengera nga dduka naawe twegatta ku bano yita ate walala banga alina emundu nga bamufubutudde akati gwe ate ogenda kukola ki nolwekyo muganda wange mummotoka walinnyawo kaadi za dp it's not late at all okusalawo olwaleero yoga ebintu bino mbadde sibimanyi ate zimula byogedde ge mazima agasembayo fountain of honor yalonda bano bonna omwaniriza mu kibiina yanguwa kadi yakubbiri ngenda kugendeko sinsa mukama oyo economic geno omwami Mutebi bamwaniriza mu kibiina oba zonna ogenda muterako 2 mulundi ekimwa kyonna nga kyabwere ayinza okwanguwa ennyo ngenda kuteekako 10 naye ateekeko amanye nti naye ate olikugendako ndu muwolabuwozi bwaneetereza eri ajja kulungi kanso oyina eddakiika 2 tuwunzike mwe mwasoma amateeka etteeka eyeyanjulira omuntu nga zzo okukwata n'akulaga nti nze gundi ne gundi nze Shafiki Nakibinge nvudde ku poliisi ID yange yeeno nina ne bagita warrant of arrest yino likyali applicable mu ggwanga likyakola amanyi mu Uganda amateeka gakola kusinziira kwani asobola okugalungamya. For example, etteeka wano mu Uganda lyabadde ligamba nti president waweze emyaka 7 tasobola kwesimbawo eryo lyatereezebwa era nali neewuunya abantu abagamba nti naye etteeka lino ery'okuwozesa mangu mu 48 hours litunyiga ffe abapoliisi naye nga ssemateeka yakayita mu palamenti ne bajjawo age limit lwaki nayo tebaalitwaliramu ne bagamba 48 hours tuwongereko so kati omuntu etteeka bwe liri bwe likyali ery'okukwata ekisooka bano abantu nga bwe nkugambye baali tebeetaaga kye tuyita arrest oba re-arrest if omanyi bw'obanga oyagala ekintu kirabike bulungi okimanyi nti mu Uganda n'okukwata obukwasi ne bwankubadde ng'omukulu bw'agambye nti
kiryoke okukwata nange era nzikiza omuntu aba ateberezebwa okubanga zizo omusango kiryoke naye enkwata etandika okuzimba nze nkubulya waliwo abantu abatula ku TV ne bakaaba amaziga ne balaba nga bali so hopeless nga balaba mubiru bamutuga ali mu suuti alaja n'abasajja batano bamutuga awulira can I do something kyekitandiko kubanga nakugambye nti violence begets violence nti buli abantu ne balaba ebintu ebikola ebyobukaawu otandika okuzimba obukaawu mu buntu obutali baddeyo economic general yagambye adda ajja muwamba akwata yabadde ku firimu wali nze nange nasoose nembagaana nembagamba ti mujja kuggulawo olugi luno era ne bayimirira ababadde muleya nga tebalina mundu naye phase 2 ey'emmundu eyo ndowooza teyagyetegereza bulungi kubanga ziri emmundu esasi tekibafuula abatuuki kaakati okukwata omuntu warrant yeetaagisa naye ne mu mateeka mulimu kye bayita upon reasonable suspicion nti walaba omuntu ng'akutte ejjambi agenda kutema omukulu ono tojja kusooka agenda mu court ofune warrant naye ng'omusirikale naye n'omuntu owa bulijjo nga mukulu ono zimula asobola okukwata naye bw'amala okukwata ayina processes ng'ogenda okukwata oyogera tu ababesigye bwe bamuyimirizanga bakwatanga ebizindaalo besigye tolina kuyita wandege yayita mulago besigye bw'oyita wandege yatugenda kukwata bum ne bamukwata apa poliisi at least ye kubesigye wadde nga ebikola ensonga tezaali nnafu naye nga poliisi yajjanga oluusi ne DPC bamayinja bumeka ne bayimirira ne bakola arrest naye abaayi wano ku kooti teboogera gye bava teboogera gye babatwala teboogera misango gye babavunaana ne leero nkukakasa ne bw'aba ayogerera poliisi ayogera CMI ayogera ISO ayogera defense ne minisita yennyini minister general owa security tasobola kugamba nti guno gwe musango gwe tuvunaana gundi so kati that is the situation eteekeeri ery'okukwata abantu litandise kukola ate ng'okuwamba abantu President Museveni abulako kintu kitono nnyo okubanga Amini nti President Museveni ya Amini yeeyambula n'abagamba nze omuntu agezaako okuyeekera gavumenti bagwendowooza okulowooza ku information oba intelligence gyenfunye nti zimula namulabya akamwa ke katambula ng'akaagala okujja ku gavumenti firing squad naye President Museveni kyakola intelligence gyafuna kastalaba ateekawo ekisiikirize kya kooti n'ateekawo ekisiikirize ky'amateeka naye nga kibamixing abakulu bano security y'abannayuganda President Museveni tanaba kugiprovidinga President Museveni security gya providinze ya regime those are two different things government okwekuumira mu buyinza ekyo yekikoze naye government okukuuma abantu ba bulijjo ekyo tekikoze era kyetaagira ddala okukola nga bwe kugambye nti President Museveni ekintu ekyekuusa ku ntebe ye ne ku gavumenti ye n'emmundu z'entalo zivaayo naye bwe kyekuusa ku bantu aba bulijjo awandiika bbaluwa n'akola statements tubavumirira ne twebuuza bavumirira abapoliisi okulagajjalira Nagirinya n'ogamba bakwatibwe bagobwe ne be bakwata nga batabakubwe neneebuuza president agenda kuwandiika di statement ku kufa kwa Kawuma Yasin mu Arua gwe bakwe esasi ng'atudde mu tulo ya Bobi Wine agenda kuwandiika di statement ku kufa kwa Sebulime eyali ku mpingu ne bamukuba amasasi abo nabwera tagenda kola statement agenda kugamba bugambi nti bakangavulwe buli lwe wabaawo madde emu neekolebwa president n'asirika nadda ku madde ey'okubiri n'awandiika kifuuka nga kya mikolo kyoyise kiri ceremonial era nze ndowooza awo wali obuzibu. Okay, nga tumaliriza Mwami Mutebi njagala okozesa eddakiika 2 kaadi ogenda ginono lwaki amanga all parties lwaki toginona omusajja akuteereddeko what statement amanga all parties is registered in the Republic of Uganda. I cannot be in ebyokwerinda mu ggwanga okimanyi nti President Museveni President Museveni wakeera ku makya n'agamba nti kati NRM njabulidde kati President Museveni wakeera ku makya n'agamba NRM njabulidde kati ngenda kubajja wa DP oddawa
by the way I'm divided by two things. Okay. Tribe yange n'ekibiina kyange. Nze situina nnyo ku Museveni kuba nkimanyi Museveni alinganze but party NRM njagala sustainability NRM. Today even forever n'ekyokubeerawo. Niwe regret mu Museveni inakweze yawa statement then aganti tasoli dipite sola kubeerawo watali yekiteza tasola kuyimizawo kintu kyonna n'ekitundu ku kyo. Mwami Museveni ogobera ekintu kyanya mu kulembezi twamugjayo ddayi. Wawa yalinze fakti yagiyimizaawo. Ndi mu NRM. Naye abakulu boogedde ensonga nkulu. Kisooka gye ndi alusooka ekyasikasi. Kozesa dakika bbiri tusiba. Kyasembezaawo. Tewaliwo gavumenti ekubibwa ne Uganda bintu byabwe nga gavumenti ya NRM. Telling one. Ekyo nja kiddamu akulu mukamera. Tewaliwo gavumenti eprotecting z'abana Uganda bintu byabwe nga NRM. Gurupu ezaakalwanirwa wano yakoni lakwena n'ebintu ebirala ibadde mu north gavumenti egezezaako okulaba nti insurgency teri wano. Kenya mwenwana wafono Kenya yakakubwa Al-Shabaab emingu egiwera ena ne recent muze mwaka nga gumwe mabega yakakubwa naye tubadde protected naye nga tefena tulina presence e Somalia. So Mwami Council wakubwako anti tukugambe emirundi egisukka ena naye gididde eritu 10 ne Kenya emirundi egidiringanwa. So Mwami Council tuba mu ango za njawulo naye twala tufasinge ku ango nze mba njija ku mizinda guno tufege mu ango etunudde mu Republic of Uganda. So Republic of People Power, Republic of NRM no bitu bituyamba Uganda. Anti Uganda NRM mweri ne people. Awo mvuddewo. Inze point yange egenda ku kintu nzikiriziganya n'abateesi bano abavuddemu. Naye nze point yange ejjayo nti handling n'ekyokubiri kyengenda okwongerako mutuwe results. Security agencies mutuwe after that brutal arrest mutuwe results nti omukulu ono twamukute ensonga yabadde ABCD. Sibula. So nga nsibula. Mu security agencies zirieze wali omukulu gyatera okuwangalira ngambi tabira ndasho byawo tabimanyi. Bayina kibaita behavior analysis unit. Mu police ne agencies ebyokuna. Ekyaita unit eyo ku analyzing issues beyond action. Nti Mwami Kawoya akubiddwa Nagirinya akubiddwa masasi. Naye lwaki Mwami Mukyala Nagiri mwalo omuto akubiddwa masasi. Analyzing the issues beyond action kigenda ku behavior. Panic yene ejja mu public eteekawo obunkenke obutali necessary. Omuwala ono yakubwako emabega masasi basaba $7,000,000 ne baziwaayo and you go ahead and execute the deal. Kitegeeza nti kiri beyond mbene. So amaliriza nti security agencies zirina okukyusaamu mu professionalism, mu expertise, olw'okukuuma reputation ya image ya government n'okulaga professionalism ne bana Uganda ne bali. Economic General. Yes. Mu dakiika emu sibula sibula. Nze mpozzi kutegeeza government eno nti kyabulabe nnyo okweteekerawo system ate n'ogimenya nga toyana go blaming. Ne bateekawo kye bayita rule of law ne basalawo okufugira mu kye bayita rule by law. Kati tunayimya ate maaso g'abalamuzi ne tuwulanga tuli saved banga bobeera maaso g'omulamuzi kyonna kyakuwa oba kiri negative oba positive owulanga ofunye justice ofunye obudde obuwuliriza oli akukosa naye naafuna obudde obukuwuliriza naye outcomes ekyo bwe ziba nga tesobola kusustaininga kubuuka mulyango gwa kooti it's unfortunate. Mukama babeera omukisa. Council. Sibula. Pozizi abatulaba nange mbebaza okuba abalabi era abawuliza abalungi kyemanyi nti mugenda kwesalira nenze ntera okubagamba nti Uganda etandika naawe era gwe Uganda. Security eyiyo gwe oba osookerwako okuba security yo oba oliawo government eno eneesobola oba oliawo government eneddako neesobola pozi okuwagaliza abawagizi ba Manchester United win ku Leicester City ku ssaawa 11 leero tusobola okubanga naffe tutereeza record yaffe mu season. Tegwawedde jjo. Gwawedde jjo. Towagutegedde. Bwe tuva wano kintu akitwala. Bwe tuva wano nja kukubulira bwe gwakoze naye tatwagulabye. Njagala nkwebaze gwe munnange abadde naffe wano okuva gye twatandikidde program The Light ekitangala ku Baba TV obwakyabazinga. Gwe atasobodde kulaba program eno ku Facebook jeri oyinza okuddayo n'ogyetegereza
noyitamu nomanya engeri gyetambudde notekayo comment zo tugenda tandika kusomanga comments zino gye bujja mu maaso awo tukakase nti naawe obeera part of the program mu ngeri enjalo security njagala okwongera okwebaza basobodde okukwata abateeberezebwa okutta Naggirinya naye kati kyetusaba kwongera kuziyiza so si kukwata oluvannyuma lw'ekintu nga kimaze okubeerawo njagala okwebaza timu gye nkoze nayo Malcolm TX wali eri Shafik ku kamera Alan Nerovi eri ejjinja Ramla bonna akama bange bonna mbebaza mwenna okuba nti mwateekawo programu eno ne Mutelo TV tusobola okuba ntutuusa okuba na Uganda ekyo kye beetaaga njagala okusibulira wano nga mbagamba nti mubeere ne Sande ennungi era mweraba kyabazinga ebisoga funvwa ebyanda n'ebyanda